Tayari musajja agenda kuwasa mukazi mulwadde wa mutima. Because wabato tegerekeka. Okuleka ngu omutima gukusanze omulina. Ate ne bukusanga ngu omulina he will live in the house. Abantu batono nnyo abasobola okuyimirira n'abantu nga balwadde. Kakati atayagala mutima kulwala. Nzali kudagalya pressure. Nze nteekwa okuteekayo ebikopo nga binapadde. Era nenyanukula ekibuuzo nti when should I take the bikola bya avocado? Buli kaseera. Because bunaku nteekayo eddagala. So let me use this natural supplement to detox the system. Bwe tujja wakati wano, this is a super person. Ngenda kusembya yo kayeni olwaliro. I want to tell you the beauty of kayeni in this program. Yansazewo kumuwa ekitiibwa kye yagenda okusembayo. Kakati zino nyanya na butungulu to us with allergies. Amaso gansiwa. Mbadde nesiga tubu. Sikini ensiwa. Njubuka. I need nyanya no butungulu.